rivers of fire that I failed others to cross. You made me walk through. You are the unfailing God. Ngabyo nebyange byesigye. Ngane mikwano jaduka luli. Nasigaza kimu kuyita Katonda. Embera ngikaye nnyo. Ngana kuzala tendeweredwa. Wesango yitomu. Mukama Katonda yamba. Neyo buwe yali. Ngembere kaye nnyo. Yesigaza kimu. Yaita Katonda tasa. Unfailing God. Deserving God. Na ye. Olaba atu ayeti ye merira musajja omukwe ekolo. Na ye gwachako ikomba nemi enyera. Omanyira gwe. Gendeje ebigambo byoyogera. Ulirize za bulungi. Oli muntu ekolo. Bali musemu semu age. Yamukubaka ekigambo ekinene bwekiti. Nakuliraba ng'oyimiridde mu kaana ako. Kino kitegeeza ki? Kwana. Ng'olaba. Singa bukikeera ku makya. Omukekazi oyo naakwe ekyusiza. Omuwa wona. Giovanni. Mu nsi wabeerawo ebintu eba bikususe. Oba nze oba ggwe. Kati ekiba kyakusukka kireke kibe nga kyakusukka. Nze mmanyi engeri gye nvugamu obulamu bwange. Ekyokubiri, ekyala yali agezaako okuleepinga akaana akato. Okitegedde? Ebbanga lyetoolodde. Kati mukazi mukulu. Nze bw'oba wandabanga mukwana. Tekitegeeza okukwana n'okuba ng'oli yadifayirinze omwana obanga yamuleepinze byanjawulo era nnyo. Ekyokubiri kati ggwe omanyi ki nze bwe nali bw'oba wansanga nga nnyumya n'ekigongo omanyi ki twali tunyumya ku ki? Watyanga nali njagala kufuna information yaliwo wakati we ne HR. Ebigambo ebimu biba byakulowooza. Okitegedde? So si kumala googera. Si buli ky'onaawulira nti ojja kibuukira. Omanyi mwagala nnyo trend. Kati simanyi saawa zino gidde mu kiti ki. Mbu tugambe ofunye sympathy gyendi. Omukiti kyalo oyo. Singa anaakwekyo ekyusiza. Ojja kakabiramu. Kati gwe n'ofiirirwawa. Bivuuka bibulwa biba byakukola. Kati nawe mbuulirirwe naawe atategeera. Oja kukua ndigenze mduwari. I'm going to go to the hospital.
Chirabe, otegera bulungi. Ah, sitegera gwategera. Alo oli otya? Kotulaga tujja sula. Nchala aluveni omubwati. Eh, mbadde mmanyina mukulekera. Twasemba yo okogera nga kugamba bya Alvin bilesa atenze ndabika nafuna muzungu. Ah, mukwano nange namweso nyo nali namuta. Namukutera. Wali obiyita byangu. Kwa nache chiri na yeze sichia inabudo. Kakati mbada nsava okubu za kwenyambe kwa wala viko kutasha. Tasha inabu zibu zibu na udembo ya gala kweta. Mbuzani. Sibitegera. Ani, kwa mbuza.
Tasha chogana tumumanyi wenjogera. Nakatina yokuwe buzamagezi. Tasha, Tasha. Katibu watani kadiyo kunonya Tasha. Okolechi. Banaga. Omwana uzanafa. Kale mbada manyi wafuna mungu magiza matono tono. Hapa kamanti agenda kweta. Atesa agana mumpite kuzika. Tabanga wewa. Mungu kambuze. Chicholi wagwangashi. Tumumanyi bulijo. Wagwanga obu kola mungu. Ndi mchiga. Ave kabo HR wachi ita Chabandala village. Mchigebe. Omanyi jari tomanyi jari. Semanyi jari. Gwanawa inemi kwano bulijo. Kakati gwene Tasha bwembanga muri ba mukwano ani ya wamuna magezi kuba mwenanda wa mwenkanya magezi nebirowozo genderera bigambo byoyogera kuba jafuna obuzibu nze saka kuda mkumbo za bizo bya kisirunga nine ebyokola wabwango we wabokoma we yakukubisa gwe wanabutono gwe no mtu na namaso ne gakulumu Kansala. Je baliko. Kale Alvin, nao je baliko sio. Sema nye mirimo jokola. Ela, fenga ya university, nawa izi fenanga utuliwa. Tukwenye miriza mkuba, totukoze bubina akitona. Oh Alvin, nao baliko sina muna. Ela nange buwemfunye umukiso ungambi buwanti oneta agawa. Mbada nye noko iti, kusitukila mwanzi je. Togerema. Hebi adala Alvin mazaka seranga nkunonya. Hmm? Na ye. Mbali wabula anga sente tola vika ala vika. No. Sibwe chito wechidi na ye kale. Bisira vyange visinga. Mba siri wano kukampasi. Ata kwa mfuru mamunange mba kubye nkuwasa ganyango umu. Kubangu uchimanyi tuwa deo nkuwa wetuli. Na ata tuino kubake na fukitu kola angaba antu. Kubangu katipuli wukula. Nobungu kubangu ino kukula. Kukosa atenga nobu nanzuwa. Weyo ngeda. Mazima. Chitegeda. So, sibuze buguzi. Nso angazezo. Okay. Yeah. Bobera, you always up and down. Uliwengeza kukuno nyangendo tukanga wangamba. Ya isemu. Ya uchitegeda like that. Na enewe kasta maze ni kufuna. Amina. Kakati Alvin chikumpisiza. Ima. Maze banganga mpulida several cases. University cases? One. Yes. About dating different girls. Mbo. Olino muze. Oguza nyabawala bano bachuso nonori. Bachusa angangoyi. Dero wayambala lwa red. Nchia wayambala lwa blue. Lulingo yambala forest green. Lulingo yambala white. Wechirika oven. Oba like. Bakuwa iris. Kansala. Wanji. Omuntu alina kyakoze. Njagala mbuulira okuva mu gwe. Yayogerwako. Ate era bw'olaba tebakwogeddeeko. Omanya tolina oba tolina owaatuuse. Oba tolina ky'oli. Kati ky'amazima abantu ebimu byendi bibaluma. Really? Tebolaba nga banjogerako kino na kiri. Ekirala embeera z'abawala naawe ozimanyi. Ozimanyi? Omuntu asobola n'okuyita kyatali. Kangament like abaana obulungi bwakuyitirako nti bakwetega bweteezi kye mba ngamba oba ssente ze nnyingi. Nakyo byonna bisoboka. Byonna bisoboka. Kati ng'anze omuntu emu nabibalekera obakola ebyabwe. Ekikulu mu byo nti ndi mukwano gw'abawala. Era ne baba bazze wendi. Nange mbalaga ka smile. Kati abakirabe ebbali eyo be bakigezza. Really? Yeah. Ne ngampula abawala bakaba babeera mu kwekuba wano olumu nalabako beda nenda bako ne Katrese nga beekuba mbulwa mulenzi ngenda okuliza nnyo omulenzi ngampula bagamba Alvin. Ya kansala ebigambo byo si bigira nti nno byoyogera ku biyinza okuba nti si bituufu naye biyinza okuba nga byogerwa mu bukyamu. Sirowooza. Anti kati ekyamazima nti ompise kumanya mazima nga bugali. Naye okaka sanga goyogera Alvin ge mazima. Kati ekizibu kiri kimu nti omuntu osobola okufuna kuba kati tuli bantu bakulu. Osobola okufuna omuntu yenna gw'oba oyagadde. Era n'omwagala. Naye ate
sibonna nga babira beyisimbu nayagala ono nayagala ali nayagala oli ate mu bulamu bw'ensi eno nga bwe tutambula nagaluvine esobolokera ku makya n'enkyayo ate bwe nkyayibwa sirina kwekubagiza nnina okubanga nsobola okufuna omuntu waga nsobola okukola ki okubeera naye kati mu mbeera eyo abantu abasinga oli oyinza okuba ng'onyumya naye na ndoza na taking advantage okuba nti nno oli musajja eyandimwagadde biki kati nze sisobola kunyumya na mukazi yenna gwe mbanyumiza naye oba ne tunyumya ku bino ku bizinensi nenkola kuseti nemuwa nenkola kino nakiri kati oba naatekawo embeera y'okubanga ali mu laavu nange nentandika omugobaganya ati sikwagala sikola bwendi kati nze omuntu muleka nga bw'akola ki kyoyaolaba nga bw'ogambye nti trese n'ebbeera ne basisinkana ne bakola ki ne bakubagana naye nga tebeekubagana kubanga nze nkyagadde bakikole kuba obumbiriri ekitufu kiri nti bwali bujja kubumbiriri siina gwe njagala hovin tekisoboka ate on top of that yadde abawala like empula nti bakyusanga ngoye naye ate ekisinga okunewuunyisa nti be bakuteekamu ne ssente si gwe abateekamu imagine si gwe abateekamu ssente nebo be bakuteekamu baba nnono gwemmiya olyawo oli ku ssimu tomanyi kikigenda mu maaso nze ebintu byo byantama ogenda n'okwata ensonga n'ozitandika ne zikulemu okumaliriza ekintu bw'obanga okitandike fubanga nnyo okulaba nti okitandika n'okimaliza n'otandika ekirala naye ebintu buli lw'obireka mu bbanga tuba tugenda kuvaawo ddi kyesimaze kati kali eri katresi kali mu kunoonya gundi tasha ali mu kunoonya bubi nnyo amunoonya tamanyi na gy'ali okiwulidde ekintu ekyo kyokka nga twasemba okwogera n'oŋŋamba ogenda kumunoonya oyogere naye ogguse ensonga ekyo nkijjukire kati n'otuuka n'okomawa kati lwaki amunoonya nkiwa tannafuna buzibu nagezaako mulabako awo naye tetwabimanyi kati wulira by'oli mu kwogera bagambye mbuno yabadde agamba agenda kwetta kwetta kati ki ky'otamanyi agenda kwetta twasembayo okwogera ng'ogambye ogenda kunoonya tasha mwogere era ofuba okulaba nti adda ku saidi yaffe nga ffenna tugenda kifunamu olwabyogerera wali ndowooza wabireka biri wali we twayogerera munnange ate ngambe ki gwe ensonga zo bw'otyo bw'ozikwata oba kati miya wabaaki oli mukwoza bannaayo ebbeera kati omwana w'abandi bwe yetta ha ogenda kifunamu ki bwe bamukubuuza nti aliriddawo nze mmanyi eyettidde ate omanyi eyettidde otiba nga twabyogera nga waliwo yali atuwulira tagenda kwetta naawe tugenda ngina munoonyanoonyaako tasobola kubanga miya ebintu oli mubiteekamu muzannyo bubanga okwata ensonga gikwate ogimalirize togireka mu kkubo kale ngenda gezaako munoonya nze sikyali wange nandibadde munoonya n'enjogera naye naye nze naye tetugatta tuli kabwanango beera kale ngina munoonya noonyako ndabe naye ekintu ky'okwetta naawe kinene tekayinza kuva bubanga ne kaga akake genda onoonye omwana naawe va mbyokwoza kino nakiri tambula ng'ayagala kirabe kino nakyo kyenkolaga nakyo sikitegeera bulungi ate ekyo kiri kitya auvin kanzala wangi ekituufu kiri nti omuntu yenna asobola okukwokyayo okitegedde nga bwe tuli wano oba tuli mu kunyumya mu bwetinika kansala nkuguliddeyo kasooda tekitegeeza nti kansala kemugulidde kasooda mweguzeeko obampa omukwano oba n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo kati nze aluvin nyinza okuba nga ndi musanyusa gye bali omuntu bw'aba asiimye asobola okumpa kyonna ky'abampadde ate era ankyaniriza kati omudooza bw'oli bw'akimpa amala ate ye naabigattamu ebirala neera nga naye bundaba ndi innocent man siina mutawaana simanyi naye alvin nazzikuno edda abakazi bwe twakwanibwanga twayagalanga nnyo abasajja okutuwa nze ni kaakati nyinza okukugamba nze omusajja bw'atampa oyo simanya nti anjagala okitegeera ate bw'atakuwa
Ate bwabata kuwa doma ya takuwa gala. Omusajja bwatampa. Abata kuwa gala. Si manyanti anjagala. Wabula omusajja bwampa. Manyanti anjagala. Kubanga faba kazi tuliwo kuwebwa. Katono nnyo kansala. Kati gongambye. Nti ate Aluvini. Pia abakazi bagamba beba kuwa. Yes. Kati wawe bampa. Aulonze mbagala. Wabu beba anjagala. Wango msajja bwe simuwa mba simwagala kati yeye akutte nampa kati olwani ani ayagala kufenna anti kakati bo balimba bone bakwata bambi butishoni bwabwe ne batola ko ne bakuwa enkera ne batuka no kumugoba ku university ne mamugoba okitega kuba babanja tuitioni omuzadde yewo zeloni ne yenga ye kyafanti okuwa bwato basobola ku maintaininga kubanga bwatakuwe munange bali competition tajja kusola ku meeting kati kansala ola aba tuwandi government Aluvini yagala abana babane ono noli ngate bobe bampa ngabaye basubira kiri okitegeera kati kitegeeza singa oli ampa yes ne sigenda jali mba naye Alvin kankubule ekintu kimu ikansala bino byonna like nga tubyogera nze ndi muzadde Nandi agadde nnyo ne bwaba mwana wange bwaba wakundeetera musajja andeetera omusajja gwandaga nti maama ono gwe nsimye mu bangi ndyoke ntuze omwana wange wali mubuuze ABC bye bino nti omusajja oyo ayina omulimu nti ye maama nti omusajja oyo atya Katonda nti ye maama nti omusajja oyo alirwedde agenda kukyala ewaffe era akwanjule Mugati wembo fumbo butukuvu. Nti ye. Bia bigambe njagala okulya mwala wange ngakola ki? Ngambu ulira. Kumusajja gwe nandi ya gadde. Nzabere bawa mwala wange. Okitegeera? Kakati Alvin. Nze bwongamba nti abawala bakuteekamu. Ate nolaga nti sente za gwota yagala sente zeto zirya. Chris. Sigamba mwana gugu gamba oti. Sina chingamba. Nonya tasha. Ero lukulengede nezijanga manyishu wadiru goma ni wali. Oyo gede cha Tasha. Ndi wano sase nendila kisinga mune inga. Insu seko. Tasha. Tasha chitufa ya gala kweta. Nga ucho gede. Na yobe dandimu muna unye wano ne wali simulava. Kakati nsanzo wali elimu onolinsi. Na ngamba mboshiro ya suze simanya kolati ya simanya kolati. Nga ya gala kweja u. Bulungi nnyo kati mubuuza aliwo naye agamba tamanyi waala ze tamanyi waali amunonya ne tamulaba. Kati simanyi bannange ntambude ne mbuyanga nkoye nsuka ne ntubulako wansi. Nayogera nako ne ndowooza tutegeera. Okitegeera? Tuganye ebyebizibu bibaawo. Abawala gye bali n'azaala omwana we n'amukuza ne bw'aba tamuzadde. Embuto ziva tuzijjangamu wano. Kale bba. Soko linde oyagala tasha jemu olubuto lwe ajemu akana ko wabaka tonda kiyamu wako kanke ya mutondamu sindamenti ye final conclusion kasi ngambye buga agwe cho yogera chachi mukadde kano oleta chachi ayizo kuberanga option anedda mukwano si option esemba yo kale ekyo sikiganye then kati akuzo omwana we Okitegeera naye ate ekintu ky'okweta ngomba nkye bayita okweta ne bukya kumakya n'ogamba kati ngenze kwetuga kati simanyi tuzaako ki kuba amazima tulina okubeererawo munnaffe okitegeera erimbi yumba eriokebeddeyo tewali nze gwola bobedda ndi mukutambula okuva ku makya nga nzire eno buli kanyomero konna konna buli kiyumba kyonna kyonna kimanyi ekirewadde kyekitakola nnyo buli wamu ntuuseewo Sikiwa. Nino kalireka bitu serious kitandiso okutya. Bire bitu biri serious mukwano. Tuyinza okudda wano mukubala atanga omwana eri yawedde dda nga yekoze dda ekikyamu. Nawe ekintu kyangu yanga yawedde dda bitu bagambye kawuka. Ba mulwali nno. Simanyi. Gwe buli kifo ky'omanyi ogenze. Nkugambe buli wamu we mmanyi wona wona gwe nawe buli wamanyi wano mukanyomero konda konda ntuuseewo. Nye manyi, ekirundi wano wanene. Wegabanye mukirireko nkwateko oba somewhere ngene nnoonyeko. Wazengeziza kumpulira sikitegeera. Kituufu, tukwasaganyize wamu tunoonye Tasha.
kasta wano wanene kati kwate linkwa teno eitu sasa ne tuweza banye che tuba tukola mwana mwana lwachi bakwa sente zabwe no zikiriza no zilia bagambire waunga azikuwa nti nedda nzebera sikwagala ne sente zoto tawana oba Tracy twala sente zo sikola kisagala ne bambi ekinkwa senna ko busente bwabo bkwata no obulia ate no tabalaga ntokola chi tobagala naye Alvin wuliriza ebigambo bino mwana wange ye kansala lero ochali muvubuka naye era oli muvubuka atuso kuzala emyaka joli mujizala nawe nchogenda kuzala omwana wo watia ngagwe nawo bamzanyira konga gwe bozanyira kubabalala banange abavubuka ensangi zino muyina omuze nti mwagala bakazi babateekemu naye omukazi okuteekamu olukugwe n'omukazi ani aba omukazi kumwena kyovola bantu baba wasenna kuzina nembere wakanga mwe moze ebintu mwe mufumbe mmere mwe okitegeera naye nga ekitiibwa ky'omwami yenna gwe mutwe gw'amaka nga bw'okwana omuwala oyo era gwalina okubeera omutwe gw'omuwala oyo omuwala oyo abeera bigere gy'oli kitegeeza nti obuvunaanyizibwa obw'okumuwa ez'enviiri ez'engoye eza makeup ez'ebizigo buvunaanyizibwa ki bubwo okiwulira bw'oba tomwagala totawaana kulya ssente ze okitegeera kansala nze mbadde ŋŋamba bwe nti ku bakyala bano sina muntu n'omu gwe nali ŋŋambyeko nti kwata ssente ozimpe kubanga tugenda kweyagala era omuntu bw'aba ampadde ampanga kyeyagalire sina gwe nfosinga nakuwadde dde ekizampo ne nkugamba kansala saa zino tutudde wano singa nkutumiza ekyokulya wali oba ekyokunywa oba ne nkwata mu nsawo ne ŋŋamba nkuwadde tekitegeeza nti nzikuwadde onkolera ekintu okujjako nga nsose kikusaba n'otakikola era ogwo guba musango nti gundi nakugambye onkolere kino ne nkusasula ne ssente naye tewakikoze kati bwe obanga sikikoze ng'akutte mu buntu n'agamba Aluvini kabandi kambeeko kye nkawa nze nsuubira abatakoze bubi ate nange mba sikoze bubi wabula kyayagala singa mba si kye muwadde tanteekako musango tebakikola mu buntu kuba kwegula because they know that is the only way they can maintain you it's the only way they can keep you around them kubagala bakugamba Alvin kansala kati kankubulage kati ababaana bakolawa mwena muli ku university kansala mutomubuza nti okute mitwala atano okute mitwala ano ogampa doga jawa kansala ebintu bino ndoza wabitegedde bulala naye Nujja kuongera okunyumya ekyamazima matoofu nze njja kusolovinga ensonga za. Ebigambo bya nkugamya njagala bikuumire mu matoosi galengo birowoozaako. Kituufu kansala naye nsaba kunsonyiwa mwenge. Yes, neerekera okuzanyira ku baana ba banno. Si kirungi ekyo n'akamu ahuvinyi. Many, many rivers of fire that have failed others to cross. Made me walk through. You are the unfailing God. Ngabyo nebyange byesigye. Ngane mikwano jaduka luli. Nasigaza kimu. Kuita Katonda. Embera ngikaye nnyo. Ngana kuzala tendeweredwa. Wesango yitomu Mukama Katonda yamba Neyo buwe yali Ngembele kayinyo Yesigeza chimu Yaita Katonda tayo